amaaso g'enjala gatuukira mu lusuku. Abange muneegatteko era mbaaniriza. Omanyi emikkuto egy'enkanankana gy'emikkuto, omuyala akayanira kulya ate omutike talinda. Bassebo ne bannyabo, anaasala era n'ateekateeka empu talwawo kwesogga mu lw'entemera. Weewaawo aweekulubeeseza ekisanja w'osanga embuga ate akawumpuli, so nga ate enkoto n'osanga ye yannabuzaana. Kale nno olwo nnaalema ntya okubategeeza nti nno nziguse mu mbuga yange wentera okubabuulira eby'ensonga. Sserulume lubi luwazisa mu lugo lwalwo, kalanda lugone ku nkanaga agasuulayo. Nze musisi bosa Jofre Munnabusiro, nkonge amuvule nantagwira kyeya kimu kiwoowolo, munyogwavu atalina mazita lyandisava, kubanga ndi mwana ow'abambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyiwa Kaluwoomya okwetolola Sseŋŋendo Nnabulamu. Weewaawo kasimbira kaataba ntabye nate okwongereza kulukulu, kubanga awo wennyini awaafuuka omulundi guli entemerero kati yeefuuse empangi. Kale bassebo ne banyabo, olunaku olwaleero kansomese ku kigambo oluwe. Oluganda lugagga. Oluwe kirimu amakulu agasoba mu gumu. Tulina oluwe amakulu, omuti ennyumba, omuti mu nnyumba ey'enkoko, enkoko kwe zisula. Oluwe bwe ziba nnyingi zifuuka empe. Simanyi oba onfuna bulungi, naye nkakasa nti onfuna, kubanga abuulira alowooza asirisaakira. Oluwe enviiri ento kati nga zino ezange, omutwe ogulaba gwonna naguwalakase naye zimeze nga zaakamerako, kati nga zino obutono buno obumeze. Olwo oluwe ekyokusatu kitegeeza embeera ey'okuggweesa. Katugeze mu mboozi eno, oyinza okugamba nalina enkoko nnyingi naye kati akayumba konna zonna luwe. Nalina abaana, yazaala abaana bangi naye kati amaka galabi gaasigala luwe, abaana baafa baggwaawo. Oluwe embeera y'okuggweesa ku kingi ky'obadde nakyo, luwe wasigadde luwe. Oluganda lugagga. Tugende ku kyokuna, ekifo nankere waziika abaana be kiyitibwa oluwe. Waliwo ate oluwe olulala, nalondo bagambe noonya ekitabo olulasange ye gwate maapa.